Yes, Progen Media atumatuye omukulu Bobi Wine nga twalabye nti yazeeyo ku ssomero olwo nga asoma amateeka era asobola okuba nga akuguka mu kye bayita law. Era mu mbeera eyo omukulu ono ng'atandise ate emisomo gye kyaddaaki ate bwino avaayo alaga nti waliwo olukwe olw'omukulu ti bwabulwa ate muto okulinnya eggere mu nsoma eno. Era mu mbeera eyo bagamba nti obwongo Bobi Wine bwayina n'essaawa zino byamanyi tebasobola mukkiriza ate kwetantala kusomera wano mateeka oba ayagala afulume agende agasomere saidi zeri ebweru. Essaawa zino ya enrollings wali ku Cavendish University era nga mwetu wagenda okutandikira okusoma ensonga zino ez'amateeka azikenkuke bulungi nnyo abeere looya omugumivu. Era mu mbeera eyo kino kyatiisizza nnyo gavumenti yatibwabulwa ne balabira ddala nga tebasobola mmuwa mukisa guno era essaawa yonna bandimuteekako embeera oba okusazaamu byonna byabadde akoze mu kwapulayinga balabike nti bamulemesa okuba nga asomera awo ku Cavendish University. Bo bagamba alista agasomera ewalala naye nga si wano. Ebyebikolwa ebyatibwabulwa akasajja ko bakatiira ddala buli omu akeesittala kasajja kazibu nnyo oyinza okugamba ebintu bino kabisoma dda naye ng'ate mwatu Bambi kaali tekabimanyi. Essaawa zino ate mwatu bagenda mulinnyira eggere Bobi Wine mu kusomera awo ku Cavendish naye nga bino byonna ye abeera abimanyi era ne plan B emubeera mu mutwe. Progen Media.